Weewaawo atenderezebwe nnyo agulumizibwe wanga namwe kakiwa mirembe amawanga gonna gamusinze nga mubwongere bwago. Akati obubaka buno bwogamba ogambye nti wafunye obubaka ng'olabika olina gy'ova naye gy'ova olabika wadde ova ndowooza ku musawo naye nga mulina gye mubadde mulina okulaga ate ndowooza nga mwe abagenze mu kyalo gye wazaala omwana omwana we omukulu naye nga taata w'omwana oyo mulongo ye Wasswa. Wabula mu kyalo eyo wasanzeeyo ne muganda we abalongo bombiriri ne Kato bali ne Kato naye ogambye mbu weetisse wadde otwattemu ng'engeri y'emmere enfumbe ate era n'embisi awo ndowooza bawe ndowooza emmere ndowooza balye kyokka ng'ate oli mu nteekateeka y'okufumba oli mulamu wo oba Kato yateeseteese nga yeejaga ate nga yateekateeka ng'ate ayagala kulya mmere ate ayagala kulya ku mmere eyiyo kuba yagambye nti njagala mpamira nnyo nnyo emmere ya loozi loozi ndowooza yeggwe mpamira nnyo emmere ya loozi naye nga yeejaga bw'afumba obukupa nga emmere gy'oyogeddeko mulimu obukupa mulimu ne muwogo emmere emmere gy'oyogeddeko yalateekateeka okufumba naye nawe ogambidde nti maama waabwe naye yabadde waali Nnaalongo kazaala abaana abo yabadde waali nagezaako okugamba nti kati ova ku mmere yange mwe mulidde eyammwe kitegedde kasooke nkomeko ku kawo nja ekitundu ekyo nja kugigenda kiri gye bujja kuba wano waliwo amakulu gano esagala gattika na gali ekitundu ky'olugendo lw'ovaamu olugendo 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 zentambula za jjajjaawo zengendo ezikubanjibwa okutambula eri jjajjaawo gwe bayita omusawo ogamba nti nva ku musawo omusawo yaani omuntu yenna ssenkulu mulanga mu bubaka bumanyanga nti jjajjaawo ayitibwa Muyanja omuzimu gunanyini nsonga mu kika kyammwe gubeera mu bwassezimu naye mu kika gutuula mu bwa Muyanja ko gwe guba n'ebyama by'ekika kyammwe ogwe gutuula mu kitundu ekiyitibwa ki ekiyitibwa Muyanja kati gwe omuzimu ogutula gwata n'akabonero aka ssenkulu oba omusawo gy'ova ku musawo ekitundu ky'ozze nakyo ogambye nti ozze ng'ozze n'emmere ey'okulya gy'ozze nayo obuyuuni obukupa ogaye kubaddeko ngeri yamuwa naye wajja n'emmere embisi ate n'enfumbe kitegeeza ki ekitundutundu ky'omugugu gwe weetisse buyinza bwa jjajjaawo obuyinza bwa jjajjaawo butudde ku bulongo ono lubaale atudde ku balo atudde ku bulongo kitundu kyagezaako okukulaga era kye kitundu ky'olabye nti emmere olese enfumbe n'oleeta n'embisi ekitundu kitegeeza bulongo ensi eno etambulira ku bulongo buli kimu kitudde mu bulongo era ensi eno eyatulira mu bulongo ate era eyogera era mu bulongo kyolaba awali okufa waliwo obulamu awali okulya waliwo okulumwa enjala awali okussa waliyo okuza waliyo okuziyira awali okuzibirira waliwo okutunula buli kimu kyonna kitudde mubeka awali ekiro waliwo emisana awali Katonda waliwo sitaani buli kimu wekiri kiyitira mumeka kyebayita obulongo nti eno ensi etambulira ku bulongo era eramulwa bulongo amakulu nti buli kimu kyonna ensi Omutonzi yagitonda ensi nga etonde kuki musingi gwa bulongo ekitundu kyolabye nga oleese emmere embisi n'enfumbe kyekitegeeza obwe bulongo bayita obulongo kyokka ekitundutundu kyolabiddemu olugendo lw'otuuseemu n'oleeta emmere n'ogituusa asazeewo Kato ne Wasswa era bwe buyinza era obutegeeza era obulongo kyokka buno butudde mu bwakabaka lwaki ekisooka bbaawo kabaka kabaka ye bbaffe ekyo kimu ekyokubiri nti Kato yennyini atudde mu nnyingo yaani ya kabaka oyo kabaka atudde mu bwawalumbe atudde mu bwabulamu atudde mu bwakire n'ennyumba obwakire ne batenda oyo kabaka yatulinnyirira ki erya Kato kyokka oli Wasswa atudde mu nnyingo ya Ndawula kese bulungi nnyo naye bombi obasanzeewo kyokka olabye nga Kato ye yasinga okuwejaga ennyo mu kufumba mu kuteekateeka bino byafumba byoleese oba byoleese oba byateekateeka naye nga tayagala nnyo kulya kuki kulya ku mmere yo kitegeeza kino kitegeeza ki mu buyinza bwo oba mu nnyingo mw'otudde olubaale omutuddemu obwakabaka kyokka gwe otudde mu nnyingo eyitibwa ey'obwamama ey'obwannaalongo ennyingo eyo olimala kugikolerera buli bw'ofuna emirembe oba ekika ekintu ekitundu kyammwe okufuna emirembe eky'abaana abawala mu kika kyammwe ekitundu eky'abaana abawala kiri mabega kyenja okugamba okusinziira ku bubaka buno nga bwe butambula lulimu ebbanja lino bannaalongo kitegedde kyobulaba nti muli Kato abadde ateekateeka okufumba yateekateeka wali gamba yeejaga wali musanyufu nnyo yeeja Kato yani Kato ye Kato gambye nti ye kabaka ekitundu kyeyagiramu oli muka kabaka kyenja okukozesa okukulaga otuddemu ennyingo ya maama maama Nabinene ennyingo eyo ya muka kabaka ey'obwannaalongo gyoteekeddwa okukolerera okugijjuza kitegedde oteekeddwa okugikolerera okole ki Ogijjuze. Kyokka ekitundu kyaba ekitundu kya maama oli maama Nnaalongo era y'omu maama Nabinene ate era magaye nti emmere yange kata ogireke mwe yammwe mwamaze dda ogirya nti aze yanyoota ku mmere ya Loozi nange njagala kulya ku mmere ya Loozi yeggwe. Ekirimu ebikusike ebirala bisijja kubikkula naye ngambye nti oli maama ate era ategeeza ggwe kuba nningo ya maama ani maama Nabinene. Akatundu akasooka ne kajja kakoma awo. Kyokka olina olina bw'ovudde bw'ovudde awo bamaama ovudde wali bamaama olina w'ogambidde kati asooke nyimirize kakati obubaka buno ogambye waliwo ekitundu kino kyogeddeko noŋŋamba nogamba nti maama Nnaalongo oba maama kwese mama abadde asala ndagala ajja asaaniika emmere eno maama kyadde ali mu kukola naye era gyasinzidde okugamba Kato nti emmere ya emmere yange omwalidde eyammwe abadde asala ndagala gye. Kyokka ogambye nti olina omwana gwe wazaala omuzaala nga mulongo naye ekintu kyogedde nti omuzaala ne Mukasa ekyo kyesitegedde olw'ensonga Mukasa y'ani era mu kabonero ka Mukasa mu baana kafaanana katya. Njagala twawule obubonero bwa lubaale tuve mu bantu beboogera nti musawo yakugamba omwana oyo mulongo. Mulekere awo okuteebereza ennyo oba okuwuliriza ennyo musawo yaŋŋambye ndi mulongo n'okola emikolo gy'obulongo. Nazaala abalongo n'osiba abalongo. Omusawo nga yakugamba abaana b'ozaala oteekeddwa okumanya era abaana abo beeyoleka. Tugoberera bubaka mu lubaale ono kasita kulaganga nti butonzi tugoberera bubaka. Omusawo talina kukutegeerera lubaale oyo kubanga singa amutegeerera egenda kubeera nsobi ate tagenda kuggwaawo. Ensobi yonna gy'okola mu lubaale eyinza okubonyabonya emirembe n'emirembe egigenda okudda emirembe ng'ena oba esatu oba etaano okusinziira mu busungu bw'anaaba agisibye abaana abagenda okuddawo. Akabonero ka Mukasa omwana oyo azaalibwa n'amannyo oba erinnyo mu kamwa. Akabonero ka Mukasa omwana oyo azaalibwa. Kati ye wandowooza oŋŋamba nti bw'atyo bwe yazaalibwa naye bw'oŋŋamba nti yazaalibwa ne Mukasa naye mulongo ekyo kiba sikoze ki? Kabonero omwana akazaalibwa nako kaba keeko. So ekyo sijja kirwako kubanga simanyi ky'obadde otegeeza mu kyo. N'ogamba naye omwana oli omulala oli owa bbaawo yazaalibwa nga ye kasowole kituufu oyo abeera mulongo. Kakati ogana wogambidde nti waliwo babadde batudde batudde obadde mutudde omwana wabadde ali oba abadde byakulya obadde kinvuddemu bulungi n'amaani olaba nga asumagira gamba ne yeebaka kale ng'alaba nti agonze ne yeebakako wansi naye ogenza okulaba ndowooza nga alabika waliwo ndowooza ebintu ebimutambulako oba ebimuluma nga niyanga ndowooza nalina ekimuluma ndowooza noyagala omukwate omusitule wansi omukebere ogenza omusitula wansi nga aliko ebiwuka ebiwuka naye nga bimutambulako birabika nti ebiwuka ebyo nga byamukolamu n'ekiswa biringa ebyamukolamu n'ekiswa emabega eri mu mugongo era kyoyogedde tegedde kakati ekitundu akatundutundu kano ngenda kazzaayo ku katundu kali ke nabuuse ak'enviiri ngenda kagattira wano nakabuuse nga nja kagattira wano ekitundutundu ky'ebiwuka ekitundu ekitundu kya balongo baana ba kabaka abo baana ba kabaka batula mu kitundu ekiyitibwa ekya Kitaka kya Nawansi. Kabaka bw'aba akubanja mu kitundu ky'obusungu ekya Walumbe ekyo nga bwenyingo mwatudde mwakubanjira akuletera abalongo ba abalongo ba Kitaka kya Nawansi ze biwuka bino ekitundu kyewa kiri kiri ekitundu kiri watandikiddeko n'ogamba nti wabadde ova mu saalu wayise ne wayitidde ogenda mu saaluuni n'osalako enviiri naye emiguwa gy'enviiri zo wagiradde mu nsawo yo otambudde nagyo nakino kigenda kufaanagana n'ekyo tegedde enviiri zino gye ki enviiri namulondo naye enviiri eziriko zibadde nsibe nga za miguwa oba buba busibe ekitundu kyewammwe ky'emizimu kyewammwe kya lubaale kyewammwe kabaka akisiba kigede yakisibira waggulu zebiri ezo ensibe zo batasaleko naye nga emiguwa gyakyo ziradde mu nsawo ensawo byebyama bya jjajjaawo birina okutambulira olina okukolera ekitundu ekyo sumulule ekitundu kya jjajjaawo ekyasibwa kabaka kyeyakwata kyekino kikulaze obulongo bwa katika kya Nawansi ekyobusungu nakaleseeyo nga njagala kaleetera wano wewabadde ensonga ensonga yaako wekaatulira tegese bulungi nnyo obubaka obwo kati mu kituntundu ekyo olabiddemu ebiwuka bino n'omuzza ogambye nti omwana ono abadde nga omukugu wali wansi wabeere wansi awo abadde nga agonze nga alinga atamidde alinga omulwadde alinga ki nga tomutegeera kabonero ka Walumbe omwana oyo mwana wa kabaka era amutambuliza mu kitundu kya busungu ekitundu kya mulongo kya kizza kabaka aba akubanja naye abakubira mu kitundutundu kyabwa kya Walumbe kyakubanjizaamu ndabika nga ntegese bulungi obubaka buno bulimu amakulu mangi. Ate bwe nsalawo ganyonyola ganyonyola gayinza otwala obudde nga buki nga buwanvu, naye mulimu amakusike gesinza kumala gakola ki gabikkula. Naye nga okolanga lubaale ono bw'oba nga oyagala okufuna emirembe mu bulamu bwo, okolanga lubaale ono bw'oba nga ofunye obusobozi obukola lubaale ono. Bw'olifuna obusobozi n'otokola lubaale ono afaanana bw'ati, obusobozi obwo ne bukuggwaako nga tobukoze lubaale oyo, ogenda kubonaabona nnyo ne lubaale ono. Kubanga omusa kubanga ekitundutundu ky'okwejaga kya Kato ky'abadde yeejagamu, obwo buba bufumbo bwa butalabika obwa lubaale. Bwe kiyita obwa kyefuula, kye kitundu ky'olabye ng'omusajja ye yeefumba okufumba asiikesiike mangu mangu y'aba afumba. Kyokka maama oli ali mu lusuku, olusuku lwa Nabuzaana. Ye maama ennyingo gy'alimu ye Nabuzaana. Naye asala endagala ajje asaaniike emmere eno, eno emmere ya Kabaka ey'omu ttaka. Ebitundu ebyo byonna bitambulira mu bitundu bya busungu, bya kuteekateeka naye ate bya busungu. Emyaliiro giri maama okusala endagala okuzagala ejje asaaniike emmere kuba kuteekateeka, ye muteesiteesi. Naye kino ky'okuteekateeka obwa Nnaalongo obwo ate bukola amaka gammwe oba amaka go. Bw'obeera oli mufumbo ng'olina omusajja weenyweze, naye kino ndaba ndaba ng'olina obuzibu obunene kuba sirabawo sirabawo nnyo kkubo lya mu maaso nnyo. Bwe kiba nga maama ateekateeka okufumba emmere eyo n'agamba Kato emmere eyo mugireke eyo yange mwe yammwe mwagiridde dda. Naye kale oba ebiseera ebiseera okyabirinawo bikyaliwo, naye bw'ofunanga obusobozi obusobozi buno togayaalanga okolanga ensonga za jjajjaawo, kubanga bw'oliba tozikoze ggwe ne banno olifuuka ekizibu eri mu banno. Weewaawo nsuubira ntegese bulungi. Bweza nnyo bweza ddala.